Kadama TV twabaleeterako Kadaama eyagamba nti mu kwoza engoye balaba ebintu bingi nga mwe mulina okubeera nga babboosi boonoona mu ngoye zaabwe naye ne bazibawozooza. Kadaama omu yagamba nti nno engoye baazimusibako nti yazibba naye nga yali azisuula mu kasasiro okubeera nga naye tayagala kwoza bintu ng'ebyo. Kadaama abangi baavaayo ne babawa amagezi okubeera nga engoye zo temuzisuula wabula ne bababuulira engeri gy'osobola okukozesaamu oba engeri gy'osobola okwozaamu olugoye olwo. Bboosi wo n'alema kulowooza nti nno engoye ze wazibba ng'ate akimanyidde ddala bulungi nti engoye ze oyinza okuba wazisuula. Ku ekyo ekintu kiyinza okuvaako okubeera nga bakusala omusaala okutwala ku poliisi ne balowooza nti oli mubbi ne wabeerawo ne era ne Kadaama yagamba nti ate ng'ekyo okiggyeewo waliwo n'abatega ssente mu ngoye n'akutega ssente mu ngoye n'alaba oba osobola okuziggyamu n'ozimuwa. Kadaama omu yagamba nze kasita nzisangamu nga nzoolezaamu agenda okukwatamu nga ssente zaayonoonese nazoolezaamu olwo nataddamu ziteekamu omulala n'agamba aziggyamu n'azimuwa omulala n'agamba ye aziggyamu n'azongera ku ze bamuwa. So tuli bantu ba njawulo endowooza ya njawulo so buli muntu nze ngamba ekintu ky'akola akikola mu mbeera gy'abeera alimu n'embeera gy'abeera ayitamu. So mu nsonga zino tufuna bakadaama ab'enjawulo ne batunnyonnyolako bo balowooza batya. Kadaama ono agenda tunnyonnyola ye akola atya ng'asanze obuzibu bw'atyo mu ngoye era Abawarabu ye abalaba atya mu nneeyisa yaabwe. Kulamusizza nnyo ssebo, wasuze otya? Ssebo wasuze bulungi, webale kutuweereza. Gyebaleko. Kati nange ngenze ku nsonga ya pupu abeera mu ngoye. Ennyumba eno tulimu abantu 10. Abaana bokka bawerera ddala ate nga mulimu abakulu ddala ddala ate bonna balenzi. Naye okuviira ddala ku maama ne muganda we bo engoye bazoonoonamu ozisangamu obubi. Kaakati ab'ewange wano bavuga obugaali, abakulu bennyini bamaama naye balina ebipale bye bambala bibaamu kisipongi. Kati bw'oteekako ne bubbulawuzi, kati ayagala nnyo engoye ezo nze ozissa engalo naye nze nagaana ku lwaki? Kubanga mulimu bwe baabanga oba yagenze n'amuyitamu ne bakomawo mu mmotoka ne yeeyambulira ku lifuti nga tannagirinnya n'azireka eyo. Kati oluusi kye bakola oluusi aba n'engoye nnyingi mu mmotoka bw'amanya nti yazigize n'azikwata n'aziteeka mu kiveera n'afuna ekiveera n'aziteekamu n'azisiba na bulungi nnyo n'akugamba nti genda mu mmotoka ndeseemu naleseemu engoye kati n'oziggyayo era ogenda ozanjuluza nga kituufu ky'oteeberezza nga mwekiri. Abange nno n'emisolo gibayitamu byonna n'osanga nga biri mu ngoye. Naye okuva bwe yaŋŋamba nti yoza obuntu bwange obw'omunda bwe nsoosaako ku mubiri njagala obwozesa engalo nze saamukaayanya kubanga olulala emmere wano yannema okulya olw'ekivundu. Saamukaayanya. Nzireeta bulungi nnyo, nnina ebbaafu ennene nga nsumulula amazzi agookya nga nziteekamu sisooka na zimikisinga na ndala kubanga lwe nakikolako zimikisinga baaba engoye zampunyirira nange ne nga kiki kino kubanga oba wasse ekivundu kiri era ne bw'otandika okugolola ekivundu kiri kirina engeri gye kikomawo olw'okuba nti oba wakikoze eki wakisise kubanga engoye yazisiba mu kaveera kati nze bwe nazifumutula eri zirabika zaali zimazeemu ennaku kubanga bamanyi n'okugenda ne bamalayo ennaku ne bazireeta kati ekivundu ekyo kyampitirirako naye nze nzikuba muli mu bbaafu ennene nsooka ne nziwamu amazzi agookya ne nkwata nina brush eyoza ttooyi gye nkwata nga nnyambadde gloves nsooka ne nzikubaakuba bulungi nnyo ne nzikubaakuba bulungi nnyo n'ekibulashi amazzi ne ngayiwa ne ndyoka nzikwata ne nzikuba mu ki mashiini bulungi nnyo kati bwe mba nga oba zo zokka nze nsoosaamu Nsooka oba zo nenzoza zokka zokka nga sizimikisinze n'andala. Omanyi waliwo ekintu kye nazuula. Bano abantu baagala nnyo okulaga nti tetutegeera. Kati ate omuntu mulage nti gwe kyontwaliramu kyendi. Naye ate oluvannyuma omulage nti ate ntegeera okukusinga oba okitegeera. Naye ate kibuusa amaaso ofune ekikutwala mu ki mu maaso era kimale kireme nakukumalako mirembe kubanga bayinza okukusiba mu bintu eby'ekisiru. Bano abantu naawe obamanyi nti Katonda kye yabawa obulimba, okuwaayiriza, ekyo yakibawa nga kirabo. Tolaba nti basaala naye awo awo we bagambira nti basaala kuba kwebikkako ku nsonyi zaabwe naye be bantu abataswala era bw'osanga bw'obuuza eggwanga eritaswala bano bo tebaswala. Ate n'obulimba n'okuwaayiriza ne bakusiiga n'abaana abato kiringa ekiri mu musaayi nti kitambulira mu mu gundi zaabwe mu mu misuwa gyabwe. Naye obuteemalaako mirembe ozikwata bw'oba tolina mabaafu ago amanene oba baketi ozikwata bulungi nnyo ezo ezirimu ppupu n'oziyiwa mu mashini. Ekirungi batera kuba ne sabbuuni ow'obuwoowo naki n'oziyiwamu n'omala oziyiwamu bulungi nnyo n'ozooza zokka n'omala n'ozikola ki n'ozigira. Nze nno ntuuka ne mu kinaabiro ng'oli teyagenze mu ttooyi naye nga muntu mukulu y'abaddeyo nga mu bbaafu yennyini nnyini nga mwageze mwabadde anaabira. Mwabadde anaabira n'ogamba banaye tuli kuki tuli byannumanga nga mpulira jjukira nti tuva e Uganda ng'olina ne stress zo ng'olina n'ebibyo ebikweraliikiriza kati bw'obigatta ne bano obujja kufunira bwerere biwundu bya mutima naye nze sibiwa budde sikyabiwa budde oli nansanga oluusi ng'effumbiro omaze oddirongoosa n'akola katemba yenna n'afubutuka eri n'ajja n'agira ekikolondwa n'akiwandula mu sinki naye kati nze ebyo tebikyannuma era tebikyandya era akikola ne mmutunuulira bwe nti okumulaga nti ky'okoze era ggwe mu magezi go ky'olina okukola nga sikunyeze naye nga entunula yange ekulaze era baŋŋamba nti ndabika ndi munyoomi. Oba okitegeera kubanga balimba nnyo. Nze omukyala yatwalako engoye mwatwalira omwo ngoye mwe baziyolera ne baziteeka mu biveera omwo ne zibeera mu mmotoka. Nangamba nti nzibye engoye ze nannoonyesa engoye n'atinkula ebintu byange byonna. Naye nze saakaayana naye ne nkwata essimu yange ne mpandiikira bba mesegi. Bba n'aŋŋamba nti aa era n'abagamba n'abagamba muve ku mukozi oyo n'abagamba mumanyi okupaakinga engoye zammwe ne muziteeka mu mmotoka era ekyamazima bagenda ozikebera mu mmotoka bamanyi oziteeka mu mmotoka kati oluusi gye balaze ne bazirekayo kubanga abange badigize balungi nnyo naye ng'ate ogwo omuze gwabalemeramu.